Abadde akuyiganya nga takwagaliza kubeera ku mulimu, takyasobola kukwata ku bulamu bwo. Ngamba kino sikirabangako nze ewange, embeera nkola nga sissa bwenkwatako ono, bwenkwatako oli, bwenkwatako oli, mwena ne mbasibiraawo, naye guno omwaka sigulabanga. Naye nadduka nenzija nenga waakiri sifiirwa ebi, kaŋŋende ewa musumba nemalire malire eyo nsabeko. Musumba naŋŋamba, "Naalongo, ba mugumu. Leero luganye, ennaku zino zonna ziganye, Amen. naye nkulayirira enkyo ddayo kukola ki?" Kukola. Ndayira nnyabo, okuva olwo ekyamazima ndi yadde yaddeko. Ensigo eriwa? Ensigo yongereese nkola. Mukubire mukama engalo ez'amaanyi. Akolera ki? Era nali ndese omwana wange kuba ekyaviirako ndoozi obutakola, nze natuuka, omwana yatuuka ku kabalaza, ensingo n'emutema, nenga musumba, ndese nno omwana nno, naye muyi. Musumba yamusabira lunaku olwo. Mukubire mukama engalo ez'amaanyi abaana. Kiwalete eno nkiddiza Mukama. Mpozi twaleeta ne taata waffe wano nga taata muyi ng'atubuuza, "Baana bange, leero naddayo nga ndi mulamu?" Yali agaanye okujja kuba bambi musajja mukatuliki nnyo, takkiriza nnyo. Kubawonyaawo. Ddala takkiriza. Kubawonyawo. Naye nga tumutambuza wonna, Ntebe, Bombo, Kisubi, Wasebye, Nansana, n'alaba nga kituufu biganye. Tumugaa, "Taata, olwo lumbe luganda, tugende ewa musumba." Yagaana, yamala kulaba ng'ayidde nakakati, "Muntwale gye mwagala." Twamuleeta wano, taata tanaaba mazzi mabisi gamusiiwa. Musumba yamusabira ng'amuwadde amazzi nagagajjako nsiwa nti tegagenda kusiiwa, tegamusiiwa. Taata yatereera. Mukubire mukama engalo ez'amaanyi. Tumuyita akomewo baddemu bamusabire. Ayeebuzaabuza kubanga muntu tali bubi. Baffe twagala akomewo baddemu bakole ki? Bamusabire. Naye bw'omubuuza, "Oli otya eyo, taata?" nti, "Nakati gye nabadde ku Krisimansi." Jana nti dduka emisindo gye. Abuuka ekitiibwa. Mama Jana nti dduka emisindo. Mumbe Justin. Avudde Kigoma. Watubuuza Joseph. Joseph mumuyita mutya? Tulina taata, tulina ne cousin waffe. Taata waffe ye Joseph. Taata wamwe yenyini? Yes. Abazaala? Yes. Cousin wammwe? Ye Joseph. Naye ye Joseph? Yes. Ani amuzaala? Kojja. Buzibu ki bwe mulina ne bakojja? Tewali. Buzibu ki bwolina ne kojja? Kojja amuzaala? Amuzaala. Tewali. Abeerawa? Kiboga. Joseph yabeerawa? Taata waka waffe. Aa, eh? Naye gyabeera ekiboga. Kati wuliriza kino, ompulira bulungi. Obulamu bwa Joseph bugenda kukyuka, naye nga bukyuka ku baana. Ndi ku Joseph omukulu, ndi ku Joseph omukulu. Bugenda kukola ki? Bugenda kukyuka, naye nga bukyukira ku baana. Amiina. Kubanga ebisibo by'obugagga ebyaddala, kamabulire ekyamazima gwe nyabo, ebisibo by'obugagga babisibira ku taata. Ebisibo by'obugagga babisibira ku taata. Ebisibo by'obugagga babisibira ku taata. Naye okukolesebwa kunafuna nga nsabira oli omulenzi nolwaliro kwengenda okukola nga nsabiramu mwe mulina okuteebwa, famire yammwe okuteebwa okulaba ekisa kya Katonda mu linnya erya Yesu. Temugenda kusigala mu bwavu. Edakiika ntono nnyo bwe musituka okubaako kye mukwatako. Ono mugulirewo olugi Yesu, mugulirewo olugi Mukama, mugulirewo olugi Mukama, mugulirewo olugi Mukama. Ndagira kitange omuyinza w'ebintu byonna. Ekitiibwa kyo Katonda wa Isirayiri, Katonda wa Ibulayimu, kitange omukono guno, kitange omuyinza w'ebintu byonna, oli Katonda akola ebyekisa. Omwoyo Omutukuvu Munazaleesi, Katonda wa Isirayiri, Mukama gwasumula ebisibo ebyasiba, leka Mukama komyawo ebyabwe, buli mukisa gwonna. Lagira kaakano amaanyi go kitange omuyinza w'ebintu byonna, ekisa ky'Omwoyo Mutukuvu, ekigambo kyo Katonda wa Isirayiri, lekerabo obulungi bwo Katonda wa Isirayiri, kwatirwa ekisa, kwatirwa ekisa, kwatirwa ekisa, kwatibwa ekisa mu linnya erya Yesu. Kitange omuyinza w'ebintu byonna, Katonda wa Ibulayimu, Omwoyo Mutukuvu, Mukama, kaakano Mukama nkomyawo ekisa ky'omukyalo ono, esente ze Mukama nzikomyawo. Mutonda alina okugagawala, Omwoyo Omutukuvu Munazaresi, buli ekikuta obugagga bwe, ayi Kitange, kibute. Buli ekikuta obugagga bwe, Mukama, kibute. Buli ekibukuta obugaga bwe, Mukama, kibute. Ndagira kaakano Omwoyo Mutukuvu Munazaresi, buli ntaana yabumira, Mukama, njasamya kaakano. Buli ntaana eyabumira, Mukama, njasamya. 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 Leka obugaga bwe bukomezebwewo. Buli ekikye kikomezebwewo, buli ekikye kikomezebwewo, buli ekikye kikomezebwewo kaakano. Leka emunye ya Katonda emugweko, leka emunye ya Katonda emugweko, leka emunyenye ya Katonda emugweko, leka emugweko ng'ekomyawo ebibye. Pita kaakano emunyenye eyo, emunyenye ya Katonda egweko y'ekitangaala. Pita emunye ya Katonda emugweko y'ekitangaala okuyita mu guno omukono gwenkute, okuyita mu guno omukono. Kitange, leka ekisa kyo kimugweko, leka amaanyi go Mukama, leka amaanyi go Katonda wa Ibulayimu, Omwoyo Omutukuvu Munazalesi, nkomyawo buli kintu ekikye. Mukama, nkomyawo buli kyonna ekikye, nkomyawo buli kyonna ekikye, nkomyawo buli kyonna ekikye, nkomyawo buli kyonna ekikye mu linnya lya Yesu. Muveeko, abeere waddembe okuva n'olwaleero. Leka abeere waddembe okuva n'olwaleero mu linnya erya Yesu. Kisa kyo Mukama kikomezebwewo mu linnya erya Yesu. Katonda wa Ibulayimu, Omwoyo Omutukuvu, sembere mabega. Katonda wa Ibulayimu, Omwoyo Omutukuvu Munazalesi, oli Katonda akola ebye mu linnya erya Yesu. Katonda wa Ibulayimu, Omwoyo Omutukuvu Munazalesi, pakanya buli dayimooni, buli mwoyo omubi gwonna, mawula ku buli ndagaano zonna. Katonda wa Ibulayimu, Omwoyo Omutukuvu, nsazaamu buli nkwe z'omulabe. Kitange, omwana ono Mukama mugyayo gyonna gye bateekebwa. Mukama, nkyeyo obugagga bwabwe gye bwasibibwa, mbugyayo gye bwasibibwa, mbugyayo Mukama gye bwasibibwa kaakano, mbugyayo Mukama nga nkute ku guno omukono, mbugyayo. Katonda wa Isirayiri, Omwoyo Omutukuvu, leka amaanyi n'ekisa kyo Mukama bimugweko, leka amaanyi n'ekisa kyo Mukama bimugwe, kubanga oli Katonda akola ebyekisa, oli Katonda akola ebyekisa. Muyinza w'ebintu byonna, mala okuva kwemu kitange okutuuka ku mirundi esatu. Leka abeere wa ddembe Mukama. Nezaasiba zite, buli njegere zonna ezaasiba zite, buli njegere zonna ezaasiba zite. Mbala omulundi ogusooka mu linnya erya Yesu, enjegere zonna zite. Bala omulundi ogwokubiri. Yesu omuyinza w'ebintu byonna, buli Katonda akola ebyekisa Mukama, buli Katonda akola eby'amaanyi. Amaziga ge bakaabye Mukama gamala, ge bakaabye Mukama gamala. Okuva n'olwaleero Mukama banaabotola, banaayitawo buli ekibadde, buli ekikute wano ku bigerere Mukama, buli ekikute amagenda ge. Katonda wa Ibulayimu, Omwoyo Mutukuvu, buli ekikute. Katonda wa Isirayiri, ndagira kakano Omwoyo Mutukuvu Munazaresi, ekisa kyo Katonda wa Ibulayimu. Mumugyeko omwana. Musisinkane Mukama, musisinkane Mukama, musisinkane Mukama, musisinkane kitange, musisinkane Mukama. Akole ebyekisa gy'oli, Mukama akole ebyamaanyi gy'oli, akole ebikulu gy'oli, mu linnya erya Yesu, amiina. Naye olunaku lumu nava wano eno ne ŋŋenda mu kyalo. Neŋŋamba naye nga kinnuma, omwana wa maama n'abeera nga mpitako najja ewaka naye nga tagaana kuntunulako. Banange lwalumu najja naŋŋamba, wasuze otya baaba? Okuva olwo tunyumya, era nabadde mukyalo yaŋŋambye nina okusisinkana musumba oyo. Amina, mukube Singa engalo bwaŋŋamba ez'amaanyi. nadda mbadde kinnuma nga Ezo engalo nga tetukwatagana. zange zirimala, naye baza Mukama zongereko. Twebaza Mukama. Musumba, tukwebaza okutusabira Amiina. obutakoowa n'okutugatanga family. Weewaawo. Mu butuufu tuli basanyufu nnyo. Katonda agata ebyayawukana, agamba, Katonda agamba. Ye mukama wange omusumba yansinkana wano nampa guidelines, nangamba genda osiibeko, naye ku makya kuno leero nawulidde omutima nga guteredde, nempulira nga mpulira nsanyuse. So n'olwekyo abantu ba Mukama, muleke tusiimeko Mukama lwakuba nti essanyu likomyewo Amiina. mu nyumba ya Mukama. Tutandise okufuna essanyu. Weewaawo. Ffe nga we bisaanidde. Amiina. Leka tuleme va mu mwaka gwe tulimu ate era tusigale nga bwe tuli. Nedda, katukyuke. Haleluya. Wekuba kutya kuleke, webuba bunafu buleke. Amiina. Woba otya nnyo sitaani, kati lekerawo omutya. Manya nti naye atya abo abatamutya. Buli wootamutya nga naye akweraliikirira, gamba, ho, kano nno tekakyantya kati. Naye buli w'omutya, olwo oyongera omusembeza, omusika okujja gy'oli. Abantu mwenna, abantu ba Mukama Yesu, yeebazibwe. Balamusiza mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, mwana wa Katonda omulamu. Kyensobola okubategeeza, omwaka guno tugumaliriza nga tuyingira mu guno omwaka omupya. Omwaka guno omupya, Yesu, tugwesunga nti tuguyingidde, naye walimu okusoomoozebwa okw'amaanyi. Bw'ota bakiyita nti okwebeereramu, bw'oteebeereramu omwaka gukutwala naawe nekutwala, kubanga tulaba nti emyaka obudde, ebiseera bya Desemba bitwala abantu, bita abantu. Naye gwe Katonda akuleseewo, ate akuleseewo lwa nsonga. Kati nolwekyo mukwano, guno omwaka toguzanyiramu gwotandise. Olina okwekuumira mu Katonda, kubanga ensanja eno abavubuka besibidde nnyo bambi mu bintu by'ensi nnyo. Nze obubaka buno bugende eri abavubuka ffe mwenna mwenna abali eyo. Leka oleke ebintu by'ensi, ogoberere ebintu bya Katonda, kubanga guno omwaka gwogenda otandika nagwo togukomenkereza ng'ate ng'olinga bw'obadde nga bw'ogutandise, ogutandise bubi, naye ate tokukomenkera ate ng'oli bubi. Nolwekyo Katonda kyasobola okubakolera, naye mwenna mbakoola abantu ba Katonda okwekuumira mu kisa kya Katonda, okwekuumira mu kigambo kya Katonda. Katonda yawonya, teri mulala yenna asobola okukusumulula, naye Katonda yasobola okuwonya. Guno omwaka gwennyini, bw'obanga weekute Katonda, Katonda agenda kubeererawo, agenda kulwanirira, agenda kukola ebyekisa gy'oli. Mukama abampeera omukisa mwenna mu linnya erya Yesu Kristo, mwana wa Katonda omulamu. Yogeddeko ku kyabavubuka okudda eri Katonda. Tulaba nga abasinga ekibalemesa okulokoka gaba masanyu. Bwe basuubira bajja mu bulokole, babeera bazze mu kkomera. Kati mu bulokole, ensanyuka y'omu bulokole yo efaanana etya? Kakati obulokole si mirembe nti tujja lwa mirembe. Mulimu emirembe, ate mulimu okusoomoozebwa. Kakati tulaba nti bw'ojja mu bulokole ng'olina ekigendererwa n'ogamba nti nze ngenze mu bulokole kugagawala, awo oba omaze okuba nga ogudde. Naye bw'ojja mu bulokole okuleeta n'owaayo omutima gwo, omuntu bw'aba alina ekiwundu ku mutima ng'akireese eri omusawo, ng'akimanyi nti omusawo oyo agenda kumujjanjaba ng'amukiririzaamu asobole okuwona. Naye buli bw'ojja mu bulokole n'ogamba nze kandokoke mpone obwavu. Mu ntandikwa togenda kuwona bwavu, kubanga ogenda kweyongera ebizibu. Ogenda kulaba abadde nga tonaba kulokoka, bw'olokose sitaani n'akulwanyisa ate n'ebiba bibi nnyo. Naye buli bw'ojja mu bulokole ng'omuntu yenna oba mubukoba ki, n'ojja mu bulokole, obulokole suubiramu emirembe, kubanga emirembe gyo mwegiri bw'oba nga gy'oyagala, emirembe mwegiri, n'obugagga bw'oyagala mwebuli, obutaliiko nsibo, obugagga mwebuli. Kati n'olwekyo bw'ojja nga ozze okulokoka naye olokose lwa bugagga, mukwano gwange, ekyo sooka okigye mu mutima. Lokoka ng'ozze kulokoka, ng'ozze kunoonya ggulu, so si bugagga. Amannya agange nze Prophet Mukama Benson, nga nsumba ekkanisa eyitibwa Stewardship Ministry okusangibwa e Bulenga mu Kikaaya, ye church gye nsumba. Mukama abampeera omukisa, abanjagale Yesu. Amiina.